Program for kumeza jola bafa ze tugobereze zero sezenja ulo ezilina okusika omuguwa nengo okusika omuguwa okukumaliriza kukoseza batuuze ababeera mu LCZ ezo kawefube wa Fayiro zino wakulaba ensonga ezo nga zigonjolwa abatuuze bafuna obuweereza obulungi twongera okutambula fenna polisi eganye egiremedde because bano nabo bagendayo kati simanyawo koti ne polisi balina relationship efaanana etya simanya ni mukama wa munne Rukundo Bosco, yomu kubatuze, agama ndi umateke ebintu bya gavumenti tebisikirwa. Era sande, chalu miza ndi chitawe ya mugama ndi tatanga sitampu ye chalu, ndi chichamu. Na yenze sali subidenti government property ya byabusika. Chechi sinze no tutabula. Sisubira nti tata bwaba agenda asokula amira ekibanja kya neiba. Sisubira nti tata yali badala amira omwana stampu ye kyalo. Sikisubira nze ngo omuntu era omutuuze ate omukulembeze. Olukiiko luno tuli bakulembeze 11. Deputy chairman be yalonda nga mulamu. Omwali ne mutabaniwe. Yalonda omutabani naalonda nze atali mutabani naalonda n'omulala n'omulala. Najuza olukiiko lwe. Na ye embeera y'omutabani okutubuutikira n'atuuka okulowooza nti musika mu kintu kino eky'ebyobufuzi kyendabanga ekikyamu. Olw'ensonga bw'abanga ayina obutakkaanya ne vice chairman sisuya nti olukiiko lw'abantu 11 bonna bakyamu. Nze naalisuubidde nti ne bwe baali badde balina obutakkaanya ng'ababiri ekyalo kyalisigadde kitambula ng'oggyeko okukwata sitampu etwalibwe tusigale mu kibululu. Twalisigadde abakulembeze abamu tutambuza ensonga okutuusa ababiri nga batabaganye. Oganyi Muzaffar Kato, ssenteba w'abavubuka b'e Kanyogoga, agamba nti bo ng'abavubuka banyigiriziddwa nnyo kubanga abavubuka tebasobodde na kwetaba mu nkola ya myoga olw'ekyalo obutaba na sitampu. Tuli mu kitundu kyaffe eky'e Kanyogoga nga embeera y'ebyobufuzi yeetoolodde abantu abatono abalina obutakkaanya bagadde n'abangi abatamanyi mbeera zaabwe we zaatandikira babonebone. Kuba essaawa eno obutakkaanya bubaawo wakati wa vice ne secretary tekyandyetaagisizza muntu weeri wansi agenda okutunda akataka ke, muntu weeri wansi agenda okugula ettaka, muntu weeri wansi yeetaaga ebbaluwa ng'agenda kwewola kasente mu banka kubonaabona nga tamanyi nampalana zaabwe we zaatandikira. Saawa eno bw'ogenda e Kanyogoga temukyali service. Muvubuka omu yantuukirirako ng'ayagala bbaluwa. Naye nze bwe ngendayo okusaba ebbaluwa mu bantu abalina sitampu nga tennatwalibwa, nze saafunanga access efuna ebbaluwa eyo. Okutuusa ekiseera we nasindika omuvubuka agenda afuna ebbaluwa ng'agenda kufuna piki ya looni. Naye mu kugendayo okufuna ebbaluwa nze kyammalamu amaanyi n'okunkwasa ennaku ng'asayini nze ebbaluwa eyo si wa kakiiko. Muli singa omuntu oyo alemererwa okusasula ssente oba waaba agenze kujjayo piki ya looni n'agenda ne piki y'omuntu. Embeera egenda okuddako nga bazze kubaawandiika ebbaluwa eyo oli yagiwandiika nga tali kakiiko tagenda kufuna mbeera yonna gye bagenda munyigirizaamu. Bagenda nnoonya b'akakiiko n'abavunaanyizibwa ku sitampu eyo. Abatuuze ab'enjawulo nabo boogedde engeri gye bakosebwamu olw'okusika omuguwa n'okunenengana okuli mu LC yaabwe y'e Kanyogoga. Twagezaako okwekubira enduulu ne tuwandika complaint yaffe ne tugitwala wa state asobole okutuwa sitampu eyamba abantu mu kiseera kino ekya COVID. Naye era still sitampu bwe batuwadde olukusa ekomewo ku kyalo, Mr. Sim yagenze ku polisi Kabalagala n'agamba sitampu teyina kukomawo ku kyalo kubanga yeyasa omwana we. So tuli mu mbeera eyo ya buvubi nnyo, abantu bakaaba beetaaga sitampu ekomewo ku kyalo. Sitampu we yali yawaabibwa omusango ogutaliyo kubanga omuntu abadde ne sitampu General Secretary Masengere Sande abadde ne sitampu emyaka 18 nga tali kintu kyonna kye yali ekoze. Naffe twagenda okulaba nga poliisi enonye sitampu mpaka kati kuva mu gwokusatu ekyalo tekirina sitampu. Sitampu kye kimu ku kuyimirizaawo obukulembeze, naye twafuna obuzibu ku mukulembeze wa fuumu eyateekayo ensonga ne batwala sitampu. Naye ng'ensonga eyo ne poliisi yadde yajja okunona sitampu
yandibadde ekola omulimu gumu okujja okunyonyola ensonga netegeza n'abatuuze nti ekitwaziza sitampu ensonga bweti ne bweti ne poliisi tevangayo okunyonyola bantu. Malindwa Stevenson Sande nga yayogerwako nti yeddiza obuyinza bw'ekyalo agamba nti takolera mu kiti kya kusikira kitaawe wabula akolera mu kiti ng'ekyomuwandiisi w'ekyalo kyera akolera mu mateeka. Kati bano ababiri chairman yatugendako vice teyalaira they are not able to perform the duties of the local council. Kati nze general secretary yalaira mu mateeka ne certificate yange ngiina mba ndi able okuweereza ssebo era mpereza mu mateeka bakama bange mpereza mu mateeka nga nesigamidde kuteeka eryaloko government act. Kyokka Naftali Asiimwe nga ye mumyuka wa ssentebe era yabanja sitampu agamba nti yalayira era baalayirira mu kikungo nga bayongera okunnyonnyola. Bwennyonnyola ensonga y'okulayizibwa baalayizanga abantu mu ndayira ey'ekikungu bakiyita ekikungu ekyawamu. Nze ngamba nalayira kubanga bwe baayita kyamaani wange agende babalayize nze nagenda naye we twalayirira. Nze nagenda naye nzekka nga vice chairman we. Nitulayira nitukomawo. N'ebintu ebyatuweerebwanga ng'abakulembeze by'okulayizibwa byonna kw'olwo olunaku byonna nze mbiyina. Baatuyimirizanga nitulayira just ng'ekikungu. Nibalayira. Bamala kutulayiza. Town clerk mwami bamuyitanga Kiseka we Makindi. N'alagira oba nawe obuyinza ba chairpersons batu. Mugende mulayize n'abo abatasobola okubeera wano mubalayirize mu byalo byammwe. Nze naliwo kakata comment yange gamba mugende mulayize abo abatasobola okubeera wa wano mu PARTCC zammwe. Yagenda n'alayiza abo abatalayira abali tibaliwo. Inze koro nali siriwo ndoza nange naligenze siri ninyimire because byali byakuyimira mu kikungu nimukora ki nimulayira. Naye ibiseera byali mu mirimo gyange emirala mu business zange tisegeze nti bubira vice chairman ubire nga tokola so nitasobola kubirawo kuri olunaku. Naye nintambuza mirimo kuva mu myaka gye mabega gyonna nokutuse onyo very smart chairman akola bulungi ayagala nnyo abantu ate mwenkanya na bwerufu. Ekiri mu bintu bino byonna tubula mu bwerufu obwo mukulu oyo omukulu ayagala kubikirira ekitangaala alete kizikize ekyo nakyo njagala kukiteekako bwalireeta proof mu kiwandiiko nti taata yanga yampandiikira kiwandiiko kino nga kireeta mu lukiiko nti sitampu tagitanga then ajja kuba mutuufu. Naye muzeeyi mukufa fena twamuliko nga mukwano gw'abangi nga kitaffe awaatale kigambo ekyo ndoze yakyeterawo ng'omuntu. Rashid Kanaba kansala wa Bukasa agamba nti mu mateeka omwana takkirizibwa kusigaza sitampu ya kyalo kubanga ya gavumenti era tebalirwa mu byabusika era n'asaba town clerk ow'e Makindye ategeko okulonda okulala oba akwate sitampu agiwa Asiimwe. Property ya gavumenti bagirama olala essaawa zino ngamba nesigenda kudda naye mumpeera omwana ekiba kya bulimba omwana aba yeeyisizza bubiri bagenda mmuwa era nze nasinkanako mutanyi wa chairman Masengere mbwa nedda mwandi tudde ng'olukiiko olubaddewo ne muddukanye ekyalo mwenna ekyalo ne kifuna service ennungi ne utuuka budde bw'okwesimba onujja ne weesimba ku bwaki kuba chairman bw'oba owuli okola ki obwagala nge tulaba nti taatawo kye yakuzimba osaanidde okikola ki okisigaza omwana agati yino sitampu tekola ki temva mu ngalo naye kati saano kituufu yamuva mu ngalo kuba siyagikola ki siyagina eri ku poliisi naye nga kyekyala tekyo kikola ki kibonaabona nze mbadde nzi ng'aba tawuni kiraaka era ndowooza ŋŋenda kuddamu okuddako kerewa tawuni kiraaka nti tumugambe azuukuke kubanga ayina obusobozi ayina power etegeka okulonda mu constitution etegeka kubanga nekali akawaayiro oba otwanyi tweyawaako LC2 ye yatweyawulizaako n'awaako LC2 tugenda olayizaabu katawuni kiraaka ayite te vice amulayize akwate sitampu agimuwe ekyo kigende muki mu maaso yoka yensonga gitwagala era twaga tawuni kiraaka ayina kikola ng'omuntu ayagaliza eggwanga ogenda mu maaso n'ekyalo naye ayagala okusanyusa enzira ndiki nenze ayagala okusanyusa LC2
agala okusanyusa bano chovula we elusu ya gamba ulachi sima wade sitampu bili buli omu na wanga kone chintu gendo kubakono li nakona chi na kubakitali yomu mateka mugenyi muzafaru kato agama ntisente wero situ wamune town clerk we machindi begate bagonjole ensonga ze kanyogoga kubanga mateka gaba kilizo okukola ekyo atenga n'abatuuze bakosebwa nnyo wakati mundoli tezigenda maso tuina okwemulugunya naye okwemulugunya kuno kwetoloddwa bakulembeze bisale bisinga netuka n'okwevuma government naye atenga service ejitusa wabula abantu abali muzi office bebatasobodde kola mirimu gyabwe mitufu kanyogoga tetwalanga yo eina bakulembeze ku parish eina bakulembeze ku division butubanga LC2 alemeddwa nga inache kubira gwa division atwala division mukama wabanu ugenda okoze mulimu ki kuba eno information tesokedde wanu kina akimanyi nebo bamukubira simu akimanyi naye tasobodde kola mulimu mutufu ku nsonga eno yae asazeewo akasukira LC2 atanga nego akasukira amanyobu nafubwe Naftali asimwe agamba ndi mukiseera kino empapula eziriko sitampu ezenjawulo ezebichupuli tezikyase nnyo era nti boolekedde okugwa mu buzibu obw'amaanyi mu maaso olw'obutabaawo obukulembeze kuziyiza mizenge egyo empapula zigaba looni uli nti bajja kuba ebintu by'abantu bakozesa sitampu y'ekyalo tulaba amataka bagatunza bataka bakomplaini complaini zizya gye ndi nga vice chairman sina kyakukola because gye bagatundira i don't know kwekwe kubira omulanga nti banange singa sitampu n'ez'omusango emisango emira gisinga kwejo timunenya navoa nintuko wa LC3 omukuru mulyanyama bwe nayogerako naye yansabako one of the documents nali nanga copies ninzimuwa nangamba yes I have seen n'ensonga ya town clerk leka town clerk jihandolinge tujakole chokukola tukwebaza nyo kubango kya tambula na fefa kumeza jolaba faiz atugoberedde ezikwata ku LC z'enjawulo ezina ebizibu na dale ebizibu bya stampu n'ebizibu ebyo bimaliriza bikoseza nnyo abatuuze ababeera mu LC z'ezo binza kugonjolwa bitya bwe tutadde amaanyi katumulemu katono tujje tumbe umbe faire ne kanyogoga.